nkwanirizaako gwagenda maaso n'okuba ngaondaba omuteesiteesi era omwanjuzi yenze musomesa siniya nkwaniriza mu pulogulaamu yaffe ey'ebifa mu nsi n'obwengula gwandabira ku TikTok nakuteereddeko YouTube button genda mu YouTube button yaawo ginyigeeko ejja kutwala direct ku YouTube channel yange subscribe gwe abatagiraba genda mu ssimu yo genda ku YouTube teekamu erinnya musomesa siniya kasituka ku YouTube channel yange ya musomesa siniya subscribe tubenga tutambulira ku speedm nkwebaza gwandabira ku mukutu gwa TV gwonna ogw'enjawulo mwebale kubanga mugoberera programu zange ku TV ez'enjawulo kwe mungoberera ate ne ku social media platforms zaffe gwandabira ku TikTok soko following likinga ate era dduka bunambiro ku YouTube channel yange bagiyita musomesa siniya subscribe kubano ku TikTok nkuwako akaseera katono programu eno tuba tugimalirayo wali ku YouTube eggwereyo wali ku YouTube kale nkusaba dduka bunambiro genda ku YouTube channel yange subscribe obenga omalayo programu eno ate era buli tuba tukoze programu empya bw'oba omaze okusubscribinga kiba kitegeeza ofuna notification buli luteekayo programu yaffe empya waliwo abangamba musomesa olanda ganyo yes tuba n'abapya bangi abatwegattako kale nga tulina okubanyonnyola protocol tulina okubagamba nti wano ku TikTok olabako katini naye tulinayo ekinene ku YouTube ate mwettanire nnyo YouTube channel yange kuba ejjudde ebyokuyigiriza ebisanyusa nga birungi nnyo kamala kale ne bw'oba togoberedde programu zino ez'ebyobufuzi oba ezaaki waliyo ne by'olina okutegeera mu sayansi tekinologiya byonna ng'ensi bw'etambula obwengula underground amayanja n'oba ng'ogenda mu maaso n'okumanya n'otambula n'okumanya olwaleero tutunuulidde omulamwa tugenda kulaba bassekabaka abaagwa eddalu ŋŋenda kuleetera bassekabaka ba Buganda nga baagwa eddalu ne bavaako ate mmale ŋŋenda kuwa bassekabaka ba Buganda okuviirira mu myaka egy'17 paka olwaleero ŋŋenda bakuleetera amannya gaabwe emyaka gye baafugira n'ebifaananyi byabwe ate era ŋŋenda kuba nkutegeeza wa we tutuuse ku muyiggo ogw'okulaba ku Ssaabasajja Kabaka ekyo nakyo ŋŋenda kuba nkikutegeeza era mu pulogulaamu yaffe ya leero ŋŋenda kuwa ensonga lwaki Obuganda bwasobola okukuuma ebintu byabwo nga Kabaka tannajja wabula Kabaka bw'ajjamu gy'ekyenda ate oluvannyuma lw'okumutuuza ku Nnamulondo ettaka ne litandika okubbibwa embiri ne zibbibwa amasiro ne gookebwa byonna bye ŋŋenda okutunuzaamu lwaki Kabaka olwadda buli kimu ne kigootaana ate oli Kabaka yali taliiwo nga ddamula mukulu waffe Mayanja Nkanji yamutereka buli kimu baakisanga weekiri tewali kyabbibwa tewali kyatundibwa okugyako ebyali mu gavumenti ate nga ne gavumenti mu kuzza obwakabaka waliwo endagaano bwe yatuukako nga balina okuzza ebintu ebimu Buganda ebimu ebyakomawo wabula ng'ebirala tebinnakola ki tebinnadda era ng'ene maaso n'okukubira tooki lwaki abakulu mu biseera ebyo mu gy'ekyenda baagamba nti obwakabaka baali batuwadde ebyoya byanswa ebyo byonna ŋŋenda kukutemeratemeramu nkubuulire n'ekigambo byoya byanswa wa gye kyava obwakabaka tebabugaba aa kuba mpuliddeko abantu abamu nga bagamba nti gundi ye yakomyawo obwakabaka nedda obwakabaka bwaliwo era bwo tebuvaawo obwakabaka bwe bwasooka mu Uganda wano teri gavumenti yasookawo bwakabaka era teri mukulembeze wansi asobola kuzzaawo oba kuwa bwakabaka kuba bo bubaawo obate ne bwe yagwaŋŋangusa Ssaabasajja Kabaka n'amutemula n'omutemula gye yamuwaŋŋangusiriza obwakabaka bo bwasigalawo newankubadde ebintu by'obwakabaka byonna byatwalibwa mu gavumenti naye era byasigalawo tewali kye baasengula kutwala Arua wawa aa era ekiseera ekituufu bwe kyatuuka nga Muzeeyi Museveni atuuse mu nzikiriziganya ne Kabaka Ronald Muwenda Mutebi obwakabaka bwaddawo era mu kuddawo bwajja ne terms and conditions bye ŋŋenda okunnyonnyolamu olwaleero naye nga tugenda tutandika ne bassekabaka abaagwa eddalu tuddeko bassekabaka abazze bakulembera Buganda okuviiradde mu myaka egy'17 n'ebifaananyi byabwe kuba temubamanyi n'ekirala tusigale era tulemereko Kabaka tannalabika twetaaga okumulabako obulimba buyitiridde batulimba kino batulimba kiri leero masimu leero ki Kabaka tannalabika nga tetunnagenda wala nnyo tutambude naba Bantu Africa Travel era ng'ena maaso n'okwebaza omukulu Paul Ssekizibu omulimu ogw'amaanyi gwageze maaso n'okuba nti atunze eggwanga lyaffe Uganda ebweru w'amayanja yaliko e Russia abadde Bungereza abadde Dubai abadde Finland abadde Spain wonna ng'atambuza njiri yakusikiriza balambuzi kujja mu Uganda kuba tourism sectors ezimu ku sectors mu gavumenti ezisinga okuyingiza omusimbi okuva mu bazungu
Kali omkulu Paul Sekizivu, Director CEO wa Bantu Africa, china achikoze n'omutima ogwamanyi ennyo ddala. Naategeza muna Uganda yagala okutambula, genda visa consultancy ya Bwerere, atenga ajja kuyambako okugobera visa mu nsi eza America, Canada, gatako n'ensi za Bulaya. Gwayagala visa, ogenda mu Bulaya, America, Canada, oyagala genda kola, oyagala genda kuwummulamu, ogenda ku vacation, ogenda kukyala, wekwata ababantu Africa, babe nga bakufunira visa, otambule naawe onyumirwe. Ababantu Africa era kinyinza okujjukizaako, basale nnyo mu kulambuza eggwanga lyattu Uganda n'ebweru wa Uganda. Era nga bakugamba nti omwaka guno gwennyini mu gw'omunaana bagenda kuba bakulambuza ekizinga ky'ekalangala. Bagenda kuba bakulambuza ekizinga ky'ekalangala era nga bagenda kukulaga n'ekibira omutemwa ddamula wa Buganda. Ekizinga kalangala kijjudde ebyobuwangwa bingi n'ebirambulwa bingi. Kale gw'ayagala okwegatta ku Bantu Africa ogende maaso n'okulambula nabo balina batuwa guides abalungi, emmotoka ennungi, mugenda kutambula ku mmeeri ey'ebbeeyi, boat cruise, mulambule ekizinga kalangala era nga bagamba tickets zitundibwa. Ennamba eyo gy'olabako Bantu Africa bakubire kati bakuguze ticket oleme kusubwa kulambula kwa kizinga ky'ekalangala. Ku mulundi guno bagenda kikulambuza ng'ate bakikusomesa bingi ebyokuyiga, ebyokulya bingi, abayimbi bangi, entertainment. Ekizinga ku luno kigenda kutabuka. Kale funa tiketi y'omwangu nyondera kuba kweye namba gy'olabaawo ku logo eriko Bantu Africa bakubire kati obenga wefunira tiketi ekutwala okulambula ekizinga ekalangala ng'obudde bukyali. Musomesa senior geegange era n'olwaleero nzize kantandike ne Bassekabaka abakulembera Buganda Kingdom okuviira ddala mu myaka egy'olukumi mu olusanvu. Kyolina okumanya obwakabaka bwa Buganda bwatandikibwawo, abamu bagamba Kabaka Kintu abala bagamba Mbemba Musota. Naye bwe ntunula ebyafaayo, Kabaka Kintu awo ajja n'ebikaabe bye yajja nabyo n'awamba Mbemba Musota. Kubajjukira Mbemba Musota yali musajja mulema era olw'ekiseera ekyatuuka nga Mbemba Musota abantu bamukooye era Obuganda bwa abantu baamukyawa nnyo olw'okuba nti yali mulema kati ng'alina enneeyisa bo gye baalowooza nti oboolyawo oba yali agudde n'eddalu. Kale Kintu akomawo agenda maaso n'okuwamba Mbemba Musota era abamu Kintu bamutwalanga Kabaka eyasooka oba Ssekabaka eyasooka wa Buganda. Naye eyo nga tuvuddeyo nkulunje kuleetedde Bassekabaka okuveedera mu myaka egy'olukumi mu olusanvu era beŋŋenda otandika nabo kati nga Ssekabaka asooka ye Mwanga Sebanaakitta. Mwanga Sebanaakitta ono yafuga Buganda okubeerera mu mwaka ogw'olukumi mu lusanvu ana mpaka mu mwaka ogw'olukumi mu lusanvu ana mu gumu. Ono ye Ssekabaka eyasinga okufugira Buganda ebbanga ettono, lyali lya mwaka gumu bwe guti. Ensonga ngenda gikuwa maaso awo. Ssekabaka owookubiri tuvudde emyaka gya lukumi mu lusanvu. Ssekabaka owookubiri ye Namugala Kagali. Ono yafuga Buganda okuviira mwaka ogwa 1741 mpaka mwaka ogwa 1755 era ng'ekibuga ky'ekikulu yakiteeka Nansana. Ono yafugira Buganda emyaka 9. Njagala mwetegereze abantu awo. Mwanga Sebanaakitta yafugira ebbanga tono nnyo, yafugira omwaka gumu 1745 mpaka 1751. Ye Ssekabaka yafugira Buganda ebbanga ettono ennyo ddala. Kaakati ne tujja owokusatu ye Kyabaggu Kabinuli. Kyabaggu ono Ssekabaka Kabinuli yagenda maaso n'ofuga Buganda okuviira ddala mwaka gwa 1705 mpaka mu 1708. Yafugira Buganda emyaka 30 era nga embuga y'ekitebe ky'ekikulu yakiteeka Lubya. Ssekabaka owookuna ye Jjunju Sendegeya. Jjunju Sendegeya yafuga Buganda okuva mu mwaka ogw'1708 mpaka mu mwaka ogw'1797. Yafugira Buganda emyaka 17 era ekibuga ky'ekikulu oba amasiro ge gali Magonga. N'ekutwala ku Ssekabaka omulala onono nga bamuyise Ssemakookiro Wasajja Nabbunga. Ono yafuga Buganda okuviira mu mwaka ogwa 1793 mpaka mu mwaka ogwa 1814. Kale bw'otunuulirawo yafuga Buganda emyaka 17 era nga amasiro ge oba ekibuga ky'ekikulu yakiteeka Kasangati. Tukyatambulira ddala amanya nze musomesa siniya omuweerezaawo era nga kugamba nti tambuza vidiyo eno gishiyalinge. Shiyalinga vidiyo eno etambule bino bye tuyina okuyiga ng'Abaganda. Bwe tutaavaayo kubayigiriza na kumanya Bassekabaka baffe na kumanya Buganda gye bwava, kyova olaba ebintu bisobola okutambulira ku sipiidi bw'eti.
Chovala bo muntu asobola kwata ku ngoma, asobola kwata ku Ssaabasajja Kabaka n'agenda nakyo. Chovala bo oli asobola okuwebula n'erinnya lya Ssaabasajja Kabaka mu lubiri. Kati tulina okuddayo tumanye ennono n'ekitiibwa kya Buganda gye kiva. Abantu baffe bano bajjajja abaasooka ki kye baalwanirira? Buli muntu buli Muganda n'atali Muganda ategeere ki ekitiibwa kya Buganda kyava ddi, kyava dda, era kyekyaleeta ekitiibwa kya Buganda kye kino. Tugenda kutandika bibagamba nga tuva ku nnono, oba mubyagala oba temubyagala. Ffenna tulina okukwata ekkubo okuyiga ebikwatagana ku Buganda. Buli omu ayiga ebikwatagana ku nnono ye. Omunyankole noonye ennono yo, Omukiga noonye ennono yo, Omusoga noonye bwakyabazinga bwo. Tandika okunoonya ebyasoba byatandikira wa. Tugende maaso n'okudda ku buwangwa n'ennono. Tugende maaso n'okudda ku buwangwa n'ennono. Era nze kino mbeera nkibagamba nabadde ne muganda wange omukulu Omulongo Kato. Omulongo Kato ono asangibwa awo ku lw'e Masaka. Kasooto ke Namagoma n'odda munda awo. Musajja ajjanjaba munzenja baffe ya nnono, ajjanjaba munzenja baffe ey'ekinnansi. Era ndowooza ennamba ogiraba ku logo weeri eya Mulongo Kato. Era nga kutegeeza nti gwe ng'osumbuyibwa mu mbeera yonna kuba ekitusumbuwa nnono na buwangwa na bujajja bye bitusumbuwa. Kuba obusinga obungi twabisuulawo dda. Abasinga obungi twajja Kampala kuyiriba, tumaze emyaka etaano toddangako na waka. Ne bwe bafiirwa ne babyanyimbe togendayo. Kale agamba nti gw'asumbuyibwa ssente nga zikuyita mu buyisi, lubaala akuluma, mpewo za kikazi zirina okutereezebwa, akutegeeza era kkumi omwagalwa, owasaba n'oba oba bakuwasa onooba. Kale akutegeeza nti naawe ali eyo ng'onoonya mukisa kuloza ku bugagga obwavu kusibika akanyaga, akugamba nti jjangu n'ekizibu kyo, jjangu n'ekizibu kyo. Agenda kusooka kukola kwotereere olyoke osiima oweeyo. Omulongo Kato agamba jangu n'ekizibu kyo, agenda kusooka kukolako otereere kuba ali ku nnono na buwangwa. Tagenda kusalira ssente, gwe kwata transport genda wano ku lw'e Masaka okyamira awo Namagoma n'odda munda. Mukubire ogendeyo kati ekizibu kyo kimala kutereera n'olyoka osiima n'owaayo. Ali ku 0704-103-292. Ennamba y'Omulongo Kato yeeyo gy'olaba awo ku logo. Mukubireko kati ffenna tulina ebizibu, tulina okwetereza mu nnono n'obuwangwa. Oba oli Mukiga oba oli Munyolo, kubira Omulongo Kato agenda kuba akukolako otiririre ddala, agenda kuba akukolako otiririre ddala. Kino kye nkugamba si sitaani, si shiriki nga bwe baakulimba. Ennono ze zigenda okutereza buli mugagga ali ku nnono. Abasinga obungi mwavaayo awo ne mulumba Principal Kyagulanyi olw'akakomo ka Musoke ke yali ayambadde. Obutegeevu bwonna butandikira mu kutegeera kitaawo ne nnyoko. Tekitegeeza taatawo ne nnyoko akuzaala, kitegeeza obuwangwa n'ennono. Accepting your forefathers. Mu Bible, Kurani n'ebitabo ebirala temuliimu your forefathers. Your forefathers are with your father, mother, jajja, jajja wa jajja, bova. Nga bw'ondaba ndi Mutebi Ronald Nyenje, mutabani wa Leonard Nsubuga Ssajjabbi agalamidde e Kasozo Ssingo. Ndi muzukulu wa Matia Kiwanuka. Matia Kiwanuka agalamidde Kasozo Ssingo oba Busujju, kuba Kasozo ali wakati wa Ssingo ne Busujju. Ndi muzukulu wa Teruddukwa. Ndi muzukulu wa Ssebutinde. Ndi muzukulu wa Nyenje agalamidde e Kasozo Busujju. Kati ekyo kye bayite ennono n'obuwangwa, si sitaani. Ndi mukutambula ng'Omuganda, kyekyo kye bategeeza. So tudde ku nnono. Omulongo Kato akuyita, Omulongo Kato akuyita, ajja kutereeza ebizibu byonna. Businesses zitambula bulungi, sente zikola zigenda bugenzi, ajja kutereeza. Kwata essimu yo wulira byange, mukubire kati ali ku 0704-103-292. Mukubire kati, ennamba weeri awo okuloga eriko Omulongo Kato, obenga otereeza obulamu bwo. Nkyakutwalira ddala mu maaso mu Bassekabaka. Nga bwe nakugambye, leero tulina omulamwa muwanvu. Tugenda kutuna Bassekabaka okuvira ddala mwaka ogwa 2017, ebifaananyi byabwe nabo bennyini, amannya n'emyaka gye baafugira. Ate mmane nkuwe Bassekabaka abaagwa eddalu kati byo tebikyali byakulumamu, nabo mbakuwe. Oyinza okuza nti Ronald Mwenda Mutebi okulwala omutwe yasoose nedda. Bassekabaka okuva emabega bazzi balwala emitwe, ate bo bali baalwala emitwe ne bakola n'ebintu ebyalumya Obuganda n'okutwala obulamu bw'abantu
ngabantu banategera anti balalu bagenda otegera anti baayita ko bagweddalu ngabasse abantu bangi bononye ebintu bingi kale ngenda bakuleetera lero bassekabaka abagweddalu ngene maaso n'okulaga lwaki olumugye kyenda abataka baavayo ne bagamba nti ekyali kituweereddwa byali byoya byanswa tebwali bwakabaka byonna kalira bubya byenkuleeteddwa olwaleero gwali ku TikTok yange followinga likinga sharinga kuba bino byetulina okumanya sharinga tambuza video bino byetulina okumanya ate nekutegeeza nti era osobola okunegatako ku YouTube kuba wano ku TikTok nkuwako katono genda mu YouTube teekamu erinnya musomesa senior kasoloka ku YouTube channel yange ya musomesa senior followinga likinga buli kimu kibenga kitambula muzuri sana nga tugenze ku Ssekabaka ow'omukaaga okuviira ddala mu myaka egy'olukumi mu olusanvu ono bamuyise Kamaanya Kaddu Wamala. Kamaanya Kaddu Wamala yafuga Buganda okuviira ddala mwaka ogw'olukumi lunaana kkumi n'ena paka mu mwaka ogw'olukumi mu lunaana asatu mu ebiri ono ono kiba kitegeeza yafugira Buganda emyaka abiri mu ebiri egyekutte. Nenkutambuliza ddala nenkuleeta ku Ssekabaka ow'omusanvu okuva mu mwaka ogw'olukumi mu olusanvu ono nno y'omu ku Bassekabaka abasinga amannya amangi nti natuuse n'okugalondamu obulonzi kuba amannya gaabadde mayitirivu nalonzeemu genda bagenkizo ono nno ye Kalema Kasijjo Mukaabya Ssekkungwa Muteesa Ssewankambo Walugembe Lukeberwa Luwangula Ssuuna II ndowooza ogawulidde ate nalonzeemu agenkizo amaane ngaleka ono yafuga Buganda wakati w'omwaka gwa 1832 we yatuulira ku ŋŋoma era bw'atyo n'ajja akisa omukono mu mwaka gwa 1856 era ono yafugira Buganda emyaka abiri mu gumu egyekutte n'enzija ku Ssekabaka ow'omunaana okuva mu mwaka egy'17 ono nno nga yaviirako Kalumanywera okuba nti abazungu bajja mu Buganda ye Kabaka Muteesa asooka era ng'alina n'erinnya erya Mukaabya Walugembe Kayiira yali Kabaka wa Buganda okubeerera mu mwaka ogwa 1856 paka mu mwaka ogwa 1889 mwena era abazungu ono kwe baasinziira ne batulimbalimba mbu nga bwe yawandiika ebbaluwa yali tamanyi luzungu yadde okuwandiika mbwe yayita abazungu wano baba misani kale ettagali eviira ddala ku ono era enkyankana yona gye tulina ey'ettaka eya buli kimu ono kuwasa ki bazungu bano kujja abazungu bakozesa olukujjukujju ne bakwateko ne bajja mu ggwanga lyattu era baatandika na kukyankalanya ntambula ya Bwakabaka nga bwe yali etambula okugenda maaso n'okumwawula ne bamulirwana abo omwali bunyono n'abalala okugenda maaso n'okumukozesa okuwamba n'okubba ebyobugagga by'Obwakabaka obwali bumwetoolodde nga ye bamulimbyerimbe bamuleetedde ebikopo eggiraasi ebisanirizo eno bwe batwala amasanga golodi n'ebirala so Kabaka Muteesa omuzungu wajjira ku mulembe gwe tagali waava kale tugenze Kabaka ow'omwenda ono ng'ali Daniel Basamula Ekere Mukasa Mwanga ow'okubiri ono nno Buganda yagifuga emirundi ebiri yali Kabaka wa Buganda mu 1889 paka mu 1888 bwe yawaŋŋangusibwa n'amala n'akomawo mu 1889 bw'atyo n'agenda maaso n'okutemula oba okuttibwa mu 1897 ye Ssekabaka wa Buganda yekka eyafuga ebisanja ebibiri eyali Kabaka emirundi ebiri ako nako keegendereza nnyo n'enzija mu Ssekabaka ow'ekkumi Ssekabaka ow'ekkumi ye Kabaka Dawudi Chwa ono nno yavaako emberebezi yali Kabaka wa Buganda okuveerera mu 1897 paka 1939 Ssekabaka Dawudi kye yatuula ku Nnamulondo nga kitaawe Mwanga amaze okuttibwa nga mwana muto wa mwaka gumu n'ekitundu olw'okuba nti yali tetanneetegerera kyali kitegeeza yali tasobola kutegeerera Bwakabaka Sir Apollo Kaggwa Kisingiri ne Musaazi ne balondebwa okubeera abasigire kati abo n'abakyalo wa Bungereza Victoria be yakozesanga bw'ayagala ndowooza neeyazika ekigambo kya Katikkiro eky'obupiira n'abakyala wa Bungereza Victoria yakozesa bano nga bupiira nga Katikkiro bwe yagambye yakozesa bano Apollo Kaggwa Kisingiri ne Musaazi baali bupiira bwa n'abakyala wa Bungereza yabakozesa nadda ne mukati neyewogoma tugenda kubiraba Ssekabaka eyaddako yali Edward Frederico William Dawudi Walugembe Mutebi Luwangula Muteesa II ono afuuka Kabaka wa Buganda mu 1939
era toyina kwerabira tugenda kuyingira lukuru mwenda nkaga mwebiri nafuka president wa Uganda yasoka atirengera yikabaka wa Buganda tewerabira okuvira dala myaka ejatano mwe nokudda wa gulu Buganda was a state kati abazungu kyebakola bali nokwata amawanga amalagonna bagagate wombagagate ku Buganda bakole Uganda era Uganda bajjawo bujabi ku Buganda bajjako bujja later b abazungu ne batondawo kyebayita Uganda kyekiri kyenkugamba eggwanga lyo si Uganda eggwanga lyo lyeryo lyolulimi lw'oyogera nti njogera Luteso eggwanga lyo limuteso abazungu be baatandikawo Uganda Uganda si yaffe y'abazungu y'Abangereza so Muteesa bamuyingiza mu kintu ky'Abangereza afuka president wa Uganda afuna obutakkaanya ne Katikkiro nga Muteesa amaze okitegeera abasajja bamubbye obwongo obuyinza bonna baali babucentralizize nga babutadde mu position eya Katikkiro ye ng'ali ceremony yo president yagezaako okwerwanako ebyaddirira byonna history tujja muleeta maaso awo ate mubenga mukola ki nga mumumanya ne tujja olwaleero ku Ssekabaka aliko kati oba ku Kabaka tayinza kuba Ssekabaka kuba akyali mulamu ku Kabaka aliko kati era nga ye Ronald Edward Frederico Kimera Muwenda Mutebi II era ono mu byafaayo ye Kabaka akyasinze okufugira ebbanga eddene Bassekabaka bonna yabanywamu akendo yakyasinze kuba bamutikkira 93 paka kati ye Kabaka akyasinze okukulembera Buganda ebbanga eddene nga tukyatambula n'abapolo properties bana abapolo properties bali wano Kireka Kamuli Road era nga bakutegeeza nti bagula ebyomunju gwe kasuba ng'olina fanicha wakyali mulungi olina ebyamasanyalaze TV TV stands sofa olina fridge olina kinga biri mu mbeera nungi babigula obakubira bukubiza essimu bo ne bajja ne bakusasula ne batwala ebintu byabwe transport waabwe wabula era ne bakutegeeza nti gwaleeyo ng'oyagala okugula fanicha n'ebyamasanyalaze ebyomunju ebipya n'ebikadde nga biri ku mulembe ddala ddala beekwate babikuguze era nga bagamba nti bw'oba obaguzeeko transport yaba wabweru okutwalira ebintu byo mu kifo w'obyagala Beba Polo Property Consultants betutambudde nabo olwaleero. Kakati nentuuka ku kibuuzo kyaffe ekyokubiri ekyaba Ssekabaka abaavaako oba abaagwa eddalu. Ssekabaka yasooka okugwa eddalu ono baali bamuyita Ssekabaka Ttembo era n'ekigambo kiri nti gundi ayita Ttembo kyaviira ddala ku Ssekabaka Ttembo okuba nti yagwa eddalu. Ekigambo ddalu ne kisikizibwa Ttembo. Ono yali Ssekabaka wa Buganda okuvya ddala mwaka ogwa 1204. Paka mwaka ogwa 1234 yafugira Buganda emyaka 3 era ono yali Kabaka owookuna owa Buganda yalwala era n'ava n'atabuka omutwe era ebintu byakola byali tebijja era bamu bakiwanuuza nti yaweebwa na butwa olw'embeera ye ey'okuba nti yali ayise Ttembo yali agudde eddalu Ssekabaka owookubiri mwabo abaagwa eddalu mwe muli Ssekabaka Kagulu Tebuchwereke onono yagenda maso n'okutonda w'engoma gye bayita Busemba engoma eno baagikubanga buli nkomerero ya mwaka naye nga tebagikubisa miggo baagikubisanga magumba ga mikono gy'abantu ndozo olaba eddalu yeetisanga abantu emmuli ng'azibatikka bazisimbye busimbi ku mitwe omusaayi ne gujja nga gutonya kale Abaganda bagenda okulaba nga yali ayise we yandikomye naye baamuwa butwa era ng'ono yafuga Buganda okuva mwaka ogwa 1734 mpaka mwaka ogwa 1736 yafugira emyaka ebiri gyokka era n'attibwa ng'Abaganda bennyini be bamweggirawo olw'embeera y'okutegeera kwe nti yali agudde eddalu era yali Ssekabaka owa 20 owa Buganda ne nkuleeta ku Ssekabaka Bemba Musota Ssekabaka Bemba Musota yali musajja mulema era abasinga omungi baamuyisangamu amaaso olw'obutonde bwe naye ate ne beerabira nti yalimu omulangiro w'engoma yafugira Buganda ebbanga eryawera naye okuvaako okwe kwamuleetera okukyayibwa Obuganda era kintu bwe yajja n'ebikaabe kyovola bakya yamenya mujenje kalu okuwamba Ssekabaka Bemba Musota kiwanuuzibwa nti ne mwanga kennyini ogenda maaso n'okutta abaweereza be bagamba nti kyali kikolwa kya bulalo obaolyawo yali avuddeko mu mbeera emu oba endala olw'okuwaŋŋangusibwa kusibwa mu makomera ag'enjawulo baamukola ebintu bingi ebyamuggyako kale naye ateebereza okuba nti
yali yavako kati ya wetu jira kabaka luna di mwena mutebi alimu duali alimu kujia njabu wabula debu mtu saa weno so base kabaka baze bavako ilachi nusichi pia na yenga ikintu ekisingo kujia kwa base kabaka abe ilachi wanuka ikintu ekisingo kujia kwa base kabaka nibagwe dalu abe ilachi wanuka ilacho ino kumanya base kabaka banobo na abajia bagwe dalu wakufia dao kuse kabaka tembo ichasi ngangu basu le dalu kwe kufa kunono nubu wangwa era kyovola babulikika mu Buganda kiina emirimu gye kikola mu lubiri lwa Ssaabasajja. Igwe kasawe wala emirimu gy'ebika egyo n'ogenda maaso n'okuva ku nnono n'obuwangwa gwe n'odda ku bibyo kiwanuka ng'akukima. Era kye kiri kye nakugamba nti obulwadde obusooka obuluma Mutebi kuva ku nnono. Obulwadde obwokubiri Katikkiro wa Buganda nti yalemesa ab'ennono okusisinkana Ssaabasajja Kabaka. Osanga n'eno embeera teyandituuseewo. Kasujju Lubinga yeke nyini yavayo ne yeyogerera ndi Katikkiro yali amulemesezza okulaba Ssaabasajja Kabaka. Naye ng'ate Kasujju Lubinga abaateekeddwa okulaba Ssaabasajja Kabaka emirundi esatu buli sabbiiti. Kale baamujja ku nnono. Era waliwo yampeezo bakananga nti musomesa alina ekigambo kye wayogedde mu pulogulaamu ye yayise. Yangambye wagambye ndi Katikkiro Mayiga tomunenyeza byayita mbu teyaliwo nga batikkira Kabaka. Ekyo wakoze ensobi. Katikkiro Mayiga be bamu ku baali beetoolodde Kabaka nga bamulayiza. Era nansindikira akafaananyi keekokendi mu kkula gaawo Katikkiro Mayiga yaliwo so bana basajja baava ddanga bepositioninga mbifo ebyo yaliwo mu 93 nga bamulayiza ndoozo mulambo galubindi abo n'abalala abaaliwo so ekyo ekintu kirina kukolebwa mu nnono naye onoonya waayambadde olubuga oba eddiba nga talabikako kati omukulembeze ow'ennono ate n'abanga alayizibwa mu mbeera etali ya nnono mwe musubira kye kiyinza okubanga kiddirira. Ne wabaawo yampadde obubaka nga ngamba nti aa ebyo byonna byali mu ndagaano kati tujja ku kiri nti obwakabaka Abaganda baafuna byoya byanswa. Indi baali bakomyewo obwakabaka Museveni yakimanya nti Kabaka w'amaanyi. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Bw'amala okimanya nti Kabaka w'amaanyi. Kabaka okudda mu Buganda n'obuyinza bwe kyali kijja mmulobera okutuukiriza ebyobufuzi bye byali ayagala. Ne batuula nibateesa nga Kabaka taabeerenga na bitongole bisolooza misolo. Kabaka teyeetabenga mu byabufuzi era Kabaka taalagenga ludda mu byobufuzi. Kabaka taakolenga political statements. Ekyokubiri Kabaka teyayina kutuukiriza nnono ze. Awo kati abasinga obungi mweta kudda emitwe. Kabaka teyayina kutuukiriza nnono ze kubanga President Yoweri Museveni yali akimanyi bulungi nti obwakabaka butambula n'ennono n'obuwangwa. Mu kuba nti Kabaka abeerako ennono n'obuwangwa asobola okukwapukyalinga amaanyi. Yadde bino byonna oba obimulobedde naye singa afuna amaanyi ga bajjajjaabe ng'atuukiriza ennono n'obuwangwa ayinza okukulemerera. Kati n'ekyennono baalina okukakasa nti tapafoominga nnono. Era ky'ova olaba mu kulayira ndowooza olaba bwe byali abali e Naggalabi mujjukira byonna nga bwe byatambula mujjukira e Buddo. Emisoso oba ennono n'obuwangwa obukwakulizo bungi obwalina okukolebwa ebitaakolebwa. Kati nga bwe nkugambye nti ekisuula Kabaka eddalu kuva ku nnono na buwangwa kuba kiwanuka y'aba akoze eki y'aba atabuse. Kati ate olw'okuba nti waaliwo akawaayiro nti omwami ono balina okukakasa nti ennono azeesulubabba ky'ova olaba Lubinga Kasujju baagaana okumulaba ab'ebika tebamulaba ky'ova olaba abataka bwe babaako kye baagala ate badduka eri President Yoweri Kaguta Museveni ne bagamba mumujje mu bino bino bya bwakabaka. Kabaka ayina abantu be yazika obuyinza bwe be tulina okutuukirira mu bijjeemu President era abataka mwatuswazizza nnyo. Katikkiro ne kati sijja kkoowa kkugamba kwata abakungu babiri kwata munnamawulire naawe kennyini oba ositukirako mugende Namibia mu ddwaliro Ssaabasajja gy'ali alabirirwe. Naabagereka wa Buganda nze yadde abalala bakusaasira nze sijja kkusaasira. Walayira kubeera ne Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri mu bulungi ne mu bubi mu bukristaayo gye mwayingira mu madiini gye mwayingira tebagaba divorce. Situkwetaaga Kampala situkwegenda ojjanjabe bbaawo
omulangira Junju, omulangira Nakibinge, jajja w'Obusiraamu mbu tubeetaaga kubalaba nga muli ku bedside eya Ssaabasajja Kabaka. Bwe mba temukisobola, Professor Kateregga yavaayo n'abagamba mukkirize abalina obusobozi bo bagende bakikole mmwe bwe kiba kibalemye. Mukkirize abalina obusobozi bo bagende bakikole. Ebyo bye nkuwadde nga byaviirako abataka abaaliwo mu biseera ebyo, nga Mayanja Nkaaja aleeta eddamula okumukwasa IBN gwe yali aterekedde ebbanga okuvya ddala mu 6/6. Kabaka oba Pulezidenti Yoweri Museveni si ye yekka eyalina ekirowoozo nti Buganda Kabaka addemu atuule nedda. Ne Idi Amin Dada yalina ekirowoozo ekyo, era ky'ova olaba yakomyawo enjole ya Muteesa. Era mu masiro e Kasubi agaayokebwa nga naye tujja kutuukawo, enjole we yaterekebwa yalina ekirowoozo era ng'akyali mu agreement, era yasisinkana Ronald Muwenda Mutebi emirundi egyawera, n'agambye teri azzaawo Bwakabaka kuba bo bubeerawo tebuvaawo. Ekyo kyayamba nnyo Pulezidenti okuba omuganzi mu Buganda era nga bamwalirira masuuka. Ky'ova olaba kijja kuba kya nnaku nnyo okwoza n'ayanika mu ttaka, era ky'ova ne bagambye bino tubimuggyemu, ffe tukwate Katikkiro, abataka, ab'obusolya, ab'ebika, n'abakungu n'abaami mwenna nga bwe muli emmengo, twagala okulaba nga waliwo abasituka okugenda e Namibia okulabirira Omutanda. Kuba kati kyategerekese, embeera y'obulamu bwe tugimanyi, teri tasobola kwogerera ku ssimu, tasobola kuwandiika, teyeetegeerera. Ekyo twakitegedde, teyeetegeerera. Kati yeetaaga kulabirirwa, ate nga yeetaaga okulabirirwa abantu abali familia gy'ali. Yeetaaga kulabirirwa, ate nga yeetaaga okulabirirwa abantu abali familia gy'ali. Katikkiro bakwazika obuyinza okulembera Obuganda kulwa bakopi banno, delegating abantu bagende balabirire Ssaabasajja Kabaka gyali mu ddwaliro e Namibia. Sisuubira nti eddwaliro eryo ligoba abajjanjabi oba liyinza okubagaana okubeera around nti omulwadde ali butabika naye abamulabirira babeera luzira. Oba ntegerekese nti oluvannyuma linaku 2-3 bagenda wali ne bamulaba bwali ne bakomawo. Twetaaga lutiini eyo okumanya embeera ya Beene, tugyetaaga. Tetulina kussa mukono, era buli andaba tossa mukono. Musomesa siniya ge gange tossa mukono buli andaba. Tulina okulwanira ekitiibwa kya Buganda, ekitiibwa kya Buganda kwe kubanga Kabaka ali mu lubiri naye tali mu lubiri. Abavudde mwena ne mbanga mugenda maaso n'okwogera ku nsonga zino mwebale. His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu mwebale. Baganda bange mwenna bannabyabufuzi abasirise mwebale. Tubalaba musirise, tubalaba. Ate nga bulijjo mba mwagala akalulu mumwesembereza, naye kati tubalaba musirise. Ffe abakopi tuli eno tulwana tumusaba musirise. Tubataddeko 3-2, tubataddeko 3. Ebintu bingi bizze byeyoleka. Ettaka ly'embiri libbiddwa, litundiddwa, investments zigenda maaso. Obuvuyo mu Buganda Land Board. Buganda Land Board etuuse okujja abantu nge bajjako obusuulu mu ntobazi. Mwe mubitwala lightly. Buganda Land Board n'ojjako abantu obusuulu mu ntobazi. Nze kennyini navaayo ne mbagamba nti Uganda yaffe ffenna n'ebigirimu byonna, entobazi, ennyanja n'ebirala. Naye kale enkola za gavumenti oba enkola y'omuzungu bwe yajja, ye yajja n'ebyo by'olaba binnema n'ebirala. Bw'eba yajja, Buganda Land Board ekimanyi bulungi nti entobazi nnema yazeddiza ku lwa gavumenti.
naye ate n'osigala ng'ojjako abantu obusuulu obwo bubbi buli ake okujjako abantu obusuulu mu ntobazi naawe kennyini z'omanyi nti entobazi zaddayo eri gavumenti era ekitongole kya NEMA kyekizirondoola n'okulungamya buli kimu ekigenda mu ntobazi ku lwa gavumenti naye ate gwe n'osigala ng'abantu abali mu ntobazi obajjako obusuulu kyekigenda mu maaso awo kyekiri mu Buganda Land Board ekyo tuli baganda bituluma tuli baganda bituluma lwaki obuganda tebutuyambye lwaki ebintu bya buganda bitandise okukyankalana nga kabaka akomyewo mu kyenda nkanji ng'akyakuuma ddamula lwaki teri kya buganda kyabbibwa n'ebyali mu gavumenti byasigalayo bye baatuddiza baabituddiza naye ate kati biggwawo bamutamanya ngamba babibba babimalawo baliomo bennyini nyini be bupiira be bali mukozesa Ssaabasajja bo bennyini beefudde nti baagala nnyo Buganda ate nga batume nga kabaka bwe yatugamba bo bennyini be batume bo bennyini be bafudde kabaka obupiira abo bennyini boowulira boogera kuno nakuli kuno nakuli boogera kuno nakuli kabaka yabatulabula dda bajja kuvaayo balage nti bo be bategeera ennyo Obuganda balage nti bo be babwagala ennyo naye amazima bo bennyini be bamukozesezza ng'obupiira bo bennyini abakyogera be bakozesezza Ssaabasajja ng'obupiira tuli Baganda tujja kulemerako ku nsonga ya Buganda kuba okubeera Omuganda kimpeebwa tonda Ruhanga yampa Obuganda Ruhanga yakufuula omunyankole yakufuula buli kimu teri muntu wampa Buganda Katikkiro sigwa nfuula Omuganda n'abalala we are the custodians of Buganda kuba tuli Baganda gwe tukwazikamu bwazisi totujjaako waya toziba mimwa gy'Abaganda buli Muganda ng'oli Muganda kikuweebwa Katonda yogera ku nsonga ekuluma ng'oli Muganda teri akugaana Katikkiro si yakufuula Omuganda sigundi saani abo bonna tulonda balonde tubajjako nga bwe twagala bakopi ngaffe obwakabaka ye kabaka lyettaka emivuyo gyonna okutuuka kabaka okubeera mu mbeera eyo byetoolira ku ttaka naye ng'ate waliwo ne be tujja okumanya ebiri mu famire kuba famire ya ayibeene teteredde kirabibwa n'omwana ayonka nti waliwo ekikyamu mu famire ya beene mbaagala nnyo abagende maaso n'okungoberera tusubscribinge tugende ku YouTube tusubscribinge YouTube yange bagiyita Musomesa Senior andabye olwaleero subscribe TikTok yange bagiyita Musomesa Senior followinga likinga eno ensonga nagiremeddeko ate nga nja gikenenula guno omulembe mulongooseemu si gwe guli bwe mwatambuzanga obulimba bwammwe ne tutwala obwo kuba the way no sources of information naye kati we have variety of sources of information gwojja kutulimba essimu ku ssaawa 12 ambassador wa Namibia atuwe ekituufu ku ssaawa emu so this is a resourceful generation we tusobola okujja information wonna abakopi fe abasooka oggwawo kabaka n'agwa kati bakopi bannaffe mutwegendereze era ekiseera kituuse mu Buganda tuggyewo ekifo kya Katikkiro olukiiko lwe luba lukulembera ebweru nga luyambako kabaka ekifo ky'obwakatikkiro kikyankalanyiza Buganda okuva ku mirembe gya Chwa Dawudi Chwa paka kati ekifo ekyo banaye muneegatteko ekifo kya Katikkiro kiveewo olukiiko luyambengako kabaka okukwasaganya ensonga za Buganda ebweru bannange mwena gye muli baganda bannange n'abatali baganda mutwegatteko ekifo ky'obwakatikkiro kitutta mu Buganda kitutta kitwala Obuganda kibumalawo obwakatikkiro buveewo kabaka tumanye nti okuva kabaka odda ku lukiiko oluva ku lukiiko odda ku bataka ekifo ky'obwakatikkiro kigootanyiza Obuganda okuva mu myaka egy'olukumi mu olunaana ng'omuzungu yaakajja wano
kumulembe kwa Mutesa asoka lukumula na tano mukaga umzungu wa jawano John Speak Henry Martin Stanley Bug Grant lukumula na tano mukaga agabajawano chifo chobwa katikilo chibako ze saa chifo echo chiveo bwichina avao Buganda bujja kutere ira buli agalo okusoso nkolo bwa kabaka bonane buta bwa Buganda obabu achaba zinga obabu abunyoro obabu atolo buli agalo bucha nkalanya ayita mukatikilo ebifo byo chifo chobwa katikilo banange let's advocate chifo chobwa katikilo chiveo kabaka asigazo luchiko nabataka ngabe bamuyamba ko kugonjola ensonga ebweru ekyo okukwata obuyinza ne tubuteeka katikkiro n'atuuka n'okuwebwa ddamula kulwa Ssaabasajja Kabaka ekyo kiveewo kikyusibwe ekifo ky'oba katikkiro kiveewo kisangulwewo tetwagala na kuddamu kiwulirako tumanye nti oluva Kabaka lukiiko oluva ku lukiiko bataka oluva ku bataka babusolo oluva ku ebyo babika bakulu babika olukiiko lukwasaganye ng'ensonga zonna kubye bifo ebiriwo nga katikkiro byebisinze okukyankalanya emivuyo mwegitambulira mu ofiisi ya katikkiro eyo mujjukira Saapolo Kaggwa bye yakola ne batuuka n'abakyala wa Bungereza n'atuuka okuweebwa ettaka nga birthday present badyuku nga baba w'ettaka wano mu Uganda nga wanji naye nga bakatikkiro ekifo ky'oba katikkiro kituletedde amaziga ebbanga ddene kiveewo mutambuze video kiveewo ekifo ky'oba katikkiro kiveewo tumanye nti tulina Kabaka okuva ku Kabaka tudda ku lukiiko okuva ku lukiiko abataka okuva ku bataka tudda ku babusoli oba babika abakulu b'ebika tutambuze Obuganda bwaffe bwetyo nga tujjewo ekifo ekyo ekikyankalanya nabe mu kiswa kya Buganda ye katikkiro nabe mu kiswa ekiyitibwa Obwakabaka bwa Buganda kyekifo ky'obwa katikkiro naba alina kufa ekifo ky'obwa katikkiro kirina kujjibwawo Buganda okutereera tujjewo ekifo ky'obwa katikkiro Uganda okutereera obuyinza bwamala kuva mu ofiisi ya katikkiro ne budda mu ofiisi ya president Uganda neetereera naye bakatikkiro bonna baayonoona Buganda tunuulira obote nga katikkiro yeyonoona Uganda ne Buganda naye obuyinza okusesetuka ne buva mu ofiisi ya katikkiro ne budda mu ya president kyekyatereeza Uganda right now mu Buganda n'obwakabaka mu Uganda bonna obulala okutereera mwejeeko ekifo ky'obwa katikkiro kiveewo mukimanye nti bw'ova ku Kabaka odda ku lukiiko lwe bw'ova ku kyabazinga odda ku lukiiko lwe lwe lumukolera emirimu ebweru w'obwakabaka bwe n'ebyokuddira obuyinza ne tubiwa omuntu katikkiro ndowooza mbalaba batandika kulowooza nti bakabaka batandika okukozesa excessive force beewa obuyinza obuyitiridde ne beewa n'emirimu egirina okukolebwa abantu abalala mu bwakabaka bo ne bagifunza n'obalaba ng'ebitongole by'obwakabaka byonna babikonzibizza bali muli bateekayo mivuyo kati ekifo ekyo lwaki tekivaawo opinion yo ngirinze mu comment section musomesa sinia gegang ffe tujja kufiira mu mazima ffe twewaddeyo tulukulemberemu olutabaalo abaagala mujja twegattako abatiitizi mujja biwulira ffe tuvuddeyo temugenda tuziba mimwa tuli baganda tuli baganda temugenda tuziba mimwa obwa obuganda bumpeebwa tonda gulude ne liiso ddene yampa obuganda teri yampa buganda teri yanfuula muganda si katikkiro sa teri yanfuula muganda katonda ye yanfuula tonda gulude ne liiso ddene ye yanfuula omuganda no one has an idea okujjako ye yanfuula omuganda tudde ku nnono zaffe tudde ku buwangwa Kabaka waffe ayina kusooka kulabika muve ku bannakigwanyizi mulimu ebitategeera eyo obiwulira byogera ebitakwatagana mwebuza amagezi ffe tulemeddeko musomesa sinia gegange wano sijja kusukawo olwaleero tusinkane nkya subscribe ku YouTube channel kw'obadde ondabira duka ku TikTok followinga tukwatagane less bond abaana bali mu diaspora mutuyambye nnyo abaana bali e Qatar abaana bali e Saudi Arabia abaana bali e Canada America mutuyambye nnyo naddala abaana bali e Germany abaakwata ne bakola ekisine ne bagenda kwemba seya ya Namibia e Germany
mwebale nnyo kuba kye mwakola kyamulisa ettaala, kye mwakola lyettaala kwe tutambula kati. Kati tumanyi Kabaka waffe lwakuba mmwe, tumanyi embeera gy'alimu lwakuba mmwe. Temujjanga okwo, musigale nga munywezezza naffe ne Uganda tunywezezza. Mbaagala nnyo abanjagala. Subscribe YouTube channel yaffe etambule, tutambuze obubaka. Kabaka waffe tumwagala, tumwagala oba tutya oba tutya, tumwagala. Awangale aibene musomesa senior Gigange mwerawa.